Ugandan lifestyle. Embozi zineno, mwatu zimira za naku, urogulamu, banyinafe, wabira baitamu unga balimu, mawanga, agaba walabu, na mawanga yuna. Kasobula mbwanga siburu unji, mwatu tubachaza ko, ne basobola okubanga batu nyumiza muku mbozi, na butia, webasu wala okusimatu kamu, ebizibwe byo byebasanga. Kuguno mulundi, bambi, mchalo no gweni na ye, fana nako noli tiyani ya gadi nisi kutegera yani uwe nsonge sali zimuza tutajia kuhisa waneno kumpeo but at least mubigambo vye katubia mche tuigamu na kusingi la dala uofisi zituwala habana uwerewe guango kola bambi musoburo kuchuu samu kuwanga habana baita mbulamu okutari bulungi kuchukumi na wagamba kuliko habana anga chenda mumu nana habaisi bulungi. But ababiri abo nabo mubafeeko mufeeyo nnyo ya bulungi nnyo nayina no ekirowoozo ekigamba kangende nange nfuuke sekadamu ne kati omutima gwatuuka mu kkomenero era singa passport zaali zisobola okuwanyisizwa osanga nali badde njiwa musali naye maama tetulinayo tufaananira kale kwaniriza nnyabo kale so Tuyagadde kutegeerekeka na kumanyika. Siwe chile? Yes, sir. Obadde mu ggwanga ki? Saudi Arabia. Saudi Arabia. Mu kibuga ki? Kibuga bakiyita Hala. Ani? Hala. Hala. Wali wagenda kola ki? Nali nagenda kola bwa kadama. Mu kiyumba? Wagenda ddi? Nagenda gwa mukaga. Guno mwaka? Contract ba ya myaka ebiri. Weyo emazeeko miezi etaano. Okay. Kati mukugenda wali ogenze nga bagambye ogenda kukola mu nyumba y'abantu bameka kuba otuuka ku office semanyi oyo kugamba. Kati nze tebangamba. Era n'abaana tebangamba baana. Kuba baina gye bakuteeka emmanju tobera ku ofiisi awo babateeka emmanju ne babagaliza eyo kati bosi wajja n'akukimayo bukimi nayasayininze dda kati abaana otegeerera waka oyo ategeera abaana aba akomyewo ku ofiisi nga ekiyumba kye bamuwadde ekisoose kimulemye ekya bosi we kati bwe bakuzza ne balyoka bakuwa employee omulala. Kati deni employee oyo nalyoka kukakasa nti nina abaana webati oyo owokubiri yakugamba nina abaana nyumba bweti naye oli asooka yaba akutegeerera. Kati kaakati olaga mbutuufu obulamu bwe obadde mu kusoomoozebwa buzibu ki obwatuukawo ng'otuuse Saudi? Saudi nagenda nentuuka nenyenda ku office. Office namalawo emyezi ebiri nga sinabakola. Bwe namalawo emyezi ebiri bosi wange n'alyoka ajja n'akima. Kati bwe yankima n'antwala ewaka. Yanyaniriza bulungi mu kusooka teyali musajja mubi kuba musajja yeyankima si mukazi. Alina abaana bataano, ababiri bato, abasatu bakulu. Kati kusoomoozebwa ki kwe wasanga gwe ng'omuntu? Bwe nasanga nali seebaka. Nali seebaka obulamu bwe nasanga nga ekiro nga n'oba ogenze mu kisenge oba oli mu ddiro owulira waliwo bbatuli enkadde owulira ebintu ntu oba yagala ebikadde kyeligenda wadde baagala ebikadde owulira ebintu ntu ogambye wali teweebaka buzibu ki obukulemesa okwebaka obuzibu ekintu kiri sikirabangako era bukyanga nkula mu bulamu bwange nalaba entiisa y'amaanyi kubanze nakula nga sirabangako kintu kitiisa mu bulamu nga sikirabangako mu bulamu bwange tekijjangako naye natuukanga bampa ekisenge kyali kinyirira bulungi saasulako wansi sula ku kitanda mulimu ekinaabiro mulimu ekiyigo nina n'olulogo nina n'emira ekiyunga mu nsiri naye kati ekiro nga wotuuka okwebaka ebintu bijja ne bikaaba nga woolaba mpaka ngeze ng'engo obiroota oba
ngambiraba ngambiulira ngambiulira mwe chechisenge ngatolota nga sirota ngandi biri musiringi musiringi waguru nga chichija ne chikuba du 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 nga ulire migere nga jitambula kati wechito kati eno emabega weyo dropo me bali bampa dine banga mateke mwe ngwezange nge cheche tuje chikalira nga chikabange ngo kati nga wechija nga chize wechitingo wewa sefte webaka Ubanga yebaka wote ngotekawo omuke webake nga kijja nga kitala nga kiwuluguma nga kiwuluguma nga kijja ate we kiba kize towawa muka ku bulili obeerawo ng'osirise naye ng'owulira naye nga tewenyeenya ng'owulira naye nga tewenyeenya kati n'olyoka otulukuka entuuyo olw'okutya olw'okutya oba kwali kutya simanyi ng'otulukuka entuuyo wenna nga n'owulira ebigere ng'atabiwulira ebigere ng'owulira nga tebikolaki tebisitukawo ebiri kati awo ettaala mu kiyigo netandika ovvangako weeti ng'evaako neddako n'ezikira lwakuba obudde bwa misana nevaako neddako nevaako neddako bannayinza kiri sikirabanga kati nga wenkeera ku maca ebyo biwatandika biwulira nga wakabeerayo bbanga ki nga nakabeerayo omwezi gwali gumu nasooka ne mpulira nga abaana nga bazannyanga onowulira maama obudde obw'ekiro obw'emisana ne bwa misana ng'obiwulira naye nga si baana nga si baana era nga ne wansi zaali fulo ssatu ekyo tekitiisa nnyo nga wansi nga era ngumye nga sibifaako ogamba abaana bazannye baana oba baana babiki sibifaako najja kukola kati nga nzikirirayo ne ngamba yi eno ffe tusembayo neefula esembayo nenfulumako nebweru ku beebweru baali bayinaonatya nga sinnatya nga ngumye nga manyi bantu bazannya obanga ngamba nga naye nga sikitegeerera ne ngamba ekintu kino kinemye okukola kyotegeera naye kankikole kiki bonga bo tebavaayoko okunoonya ku baana babeera mu bisenge tebavaayo ate oluusi tebabifaako ye ateeka ku kulaani ye kulaani neesoma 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 bamukisenge mu tivi baalinamu tivi musenge mwange temwali nga balinamu tivi neebeerako nga tebavaayo babo baali bazukuka essaawa kumi n'emu kati nga mu nnyumba oba ogendawo ti oba ofuluma owuliranga obuntu obukugoberera omanyi obuyinja nga bugwawe buti obuyinja nga bugwa kati nga bukugoberera bibeerawo kiseera saawa ngere oba webitu webyali bibeeramu eyo webiti emunyumba nga bweri oba misana oba lwe oba kiro oba misana nga bweri nga bujjanga nga owuliranga obukugoberera obuyinja oba ogenze mu ddiiro oba osimu oyoza kapeti era nga obiwulira nga bikoona nga bikoona kati lumu nali ngolola era nekitandika era mu ddiiro ng'olwo kivudde eri gyekiradde kyaki ng'olwo kyampologoma kyekizo nga kiriitira nga wulira empologo ebeera nga ngo engooba katugeze ng'engo ng'ekaaba bwe kityo nga we kikaaba kati nali ngolola mu ddiiro engoye kuba tugolola tuyimiridde totuula kati nga ngolola era nga kitandika neŋŋambo bambuuze madamu neŋŋamba naye ayinza okwezaalira ki ebizibu kambireke n'ensirika nenasirika nekiyita nembivaako kati ng'otwesigalidde tufuna misana seebaka nga nekiro tewebaka n'emisana ate ng'olina okukola ate ng'olina okukola ate newewalirizanga nga ekiro olaba n'obanga emirimu tewali oba ennyumba eri temwali nnyo mirimu temwali mirimu kyekyo sijja kugamba nti baali bankozesa nnyo nti nali nkola nga neweba mmere bagamba ogenda lyaki mmere ki gy'oyagala we bagireeta nga togyagala era nga bakubuuza emmere togyagala n'obagamba leero eno sigyagala enkya nga bagamba mali ogenda lyaki ka tuleete emmere endala nga baleeta emmere endala kakati awo nga baŋŋamba ogenda lyaki nga mbagamba bino sibyagala muleete eki ng'era bandeetera kyenjagala nga nkirya mu budde lwakubanga emisana emisana tolya kuba babeera beebase ng'ofumba kyayi beebakamisana ekyo beebabeera batambula bwe n'obeera mu nju kitegeeza byebyo bewawuliranga nga batambula edda babeera batambudde nga tebaliimu munju nga tebaliimu munju ogisigalamu naani bwokka bwogu ng'owulira ebyo bo bagivuddemu bo bagivuddemu ne bagenda mukyala muvumu nkwagadde bo ne bagenda gwe n'osigalamu bwogu ne weggalira mu kisenge kati ne nvaamu ekisenge n'enkikoowa n'enfuluma n'entuula ku madaala kuba nze yali asembayo ku lukutuku waggulu n'enzikirira awo ku madaala agambuka ewange kubanga kyekino ekisenge kyabwe mwe basula eno gye nyambuka neyeebaka ewange awo
kumadala nentulao nga mpulira eri nkoze eki koye iyo nenzika nentulao ngo wifi bajikuwa nga woyagala ngo jibera ko obo jisibyeko no wakusanga kusimu takunyega nti oba simu kiki obava kusimu nga eranze nkola ni simu yange na yengo okera tebafunga emere bajijja bweru Mpozi wefumbira chaya tepaka n'olinda olweggulo. Tebaleeta. Tebaleeta emmere omwami yagireeta mu hotero ne mulya. Tebafumba. Kati awo n'embigumiranga nga nsimula busiimuuzi, kwoza kapeti, ebintu mpozi n'obwo obukyayi bwe babanywereddemu babuyita gawa. Gawa. Gawa mpomera. Okyo obwo nga bwoyozaako obukopokopo, obugiraasi banywereddemu chaya oba emmere nga tebafumba mmere. Ngajja bweru nengumiikiriza nengumiikiriza naye nalaba kisuse nga seebaka ninga magenda kufa nga obeera okusumagira busumagizi nga n'okugirawo oti oba osumagirawo oti ne kijja ebintu ebyo nga wabisanga mu nju eno byali tobirabangako nali sibirabangako nga eno tewali gwe wali osobeza obonyeziza nti yakuloga n'ogewali nga biri mbali mu nyumba Kati obwana obuwulira bukaaba buyimba emiti bawulira bakaaba bazannya emipiira tu ngabete biyosambuko nedda buli lunaku nga jakwata tenda buli lunaku nga wakali teri kwebaka kati olunaku olwasembajo emboozi kanjigire mangu kuba ne mbinyumyako mpulira nga bannange nze natudda era mwena abandaba mu nti ennyo okuba nti muliranye nga nyumya eyo emboozi kitegeeza ne musajja mmeketi kakati ekire ekyo kyasembayo ne kijja kolo kyakaba ekintu kyakaba seba kanenja era ngango ne kijja ne kisanga oluggi owali tomato kimanyidde nga tokyakitya ngango otya tosobola butatya otuka no mbadde manyo otuka no gamba bino bya bulijjo tekiyina kyekintu otuka no tatya nga tewebaka amaaso gonna ne gakumyuka n'ozimba amaaso woti tewebaka Gatewe baka uli rango umuto guno, tori sitede bulungi ngo uli ro. Na kofi sona kuwa yeko. Saso kabaku vila ngangumi. Kati ya onemba ngantide chile echo. Oro chajja bubi nyo. Kolo chajja nyo nga chamanyi, nechikaba, nechikaba, nechikaba. Katuwe chakaba, nesituka. Nentula kuburi, nensaba, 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 nensaba. Ningamba mukama katonda, ningamba mukama katonda chichi no bananga. Bali ba tebali uu. Mwe bali mchisenge beba solo, boba sirise. Kolo tebafurumie mu. Tebafuruma. Babe na mbisenge beba, genda gendo ba konkoni. Ngamba kolo tebatambula muko. Inako bili bali nga tebagenda kozi inako nga tebagenda era nga newe bangamba ti jantu gende bamatsikola ti sigenda nga batera okungamba jantu gende nze ne bagamba sagala kutambula nali sagala tambula tambula okwo ne chitu echo naye newe bakako nga sagala tambula okay kakati awo ne kijje ekiro we kyajje ekiro ne kikuba oluggi kwaliko emiryango zenjize ejo ku kisenge kyange okujja mu kisenge kati bibi olwasooka lwakiyitako ne kijja ne kisamba ku luno lw'ensulako olw'okubiri omulundi gumu tu omugere nga gw'amaanyi ne kisamba we kyasamba ne nzijja ne nzigulawo nga sirabawo muntu ekintu kisamba ojja kugulawo ne nzijja ne nzigulawo nenzijja olonga ki ekikuguzawo ng'oli ekintu kisamba kutya nga ng'amba njagala ate otyambadde mmanyi weekweka ate ojja kugulawo nga nnyimuka ne nzigulawo ndabe kati nga nnyimuka ne nnyimuka nenkola ki nenzigulawo we nayimuka nga sirabawo ne ngamba bana yani asambye oluggi nze nga ngamba oba muntu nga nnyimuka ndabe nzigulewo ndabe kiki nenzigulawo nga tewali muntu kati ne nebaka nenzirawo ne nebaka ekintu ekiyiriitira nekiyiriitira ta neetandika ovaako era nga buli wekijjere taleewebaka weewunzika nga neewunzika weewunzika kuba weebaka kitegeeza otyo twakutwala kitegeeza weewunzika okwo ng'owulirawulanga oba owulira nze nentuuka n'okwambala empale nenyambala empale ey'omunda nga ntya empanvu nenteekako olugoye ne neesabika n'olugoye olulala zeziyamba kyezo anti abaana baatugamba ng'oyambala engoye ebyo ebintu ebitiisatiisa oluusi biyinza okukola ki okwambala nze era nga bwente bwensula okwambala ne bikukozesa otyo nga bwente weneebaka Kati ngo to oyagala oyambala ogumire nga tekirina we kiyita okyo nga neesabise nga neesabise bulungi tekizijjaamu ate nze mbimanyi olwokutya ogezaako nga neebaka bwe nti okubulira kanta soko ndagire ku ngoye ze tulina okwambala
Owe ekintu obutatu kozesa. Kuliko nedda, obo ino kusula nga toli bwerere. Anti kati ndagirira kubagambo ya mbale. Empale mpanvu. Injirimu. Kati noteka ko ba dressi yo nga mpanvu. Dress. Nayo nja jifuna. Kati noddira omunnyo. No masira bwoti. Mku kitanda. Awo kibata kigenda kunkozesa. Kibata kijja kwambala kukozesa. Eriondize. Kibambo te kijja kwambala. Kijja na ishimanye nti nange netegese ngenda kyambalira dress n'empale empanvu n'omunnyo. Aha. Bi wakola. Nateka ko omunnyo wenti ne netoloza. Ngera bwentu wenye baka. Kiro kyonna. Ngabwensuze ku buliri bwentu. Nenga tuweba kanengo ogalami dolo kubanti oyagala ogalamire mu. Yakola. Yakola. Ebichi. Ebibi wakola. Noyambara nechine na omunye. Neba kanga kubate byanyingira senga byanyingira sengera na koma omfudde nga siri mulamu. Kati owo wabitekangawo nga kirekerawo. Nga kikona nenga te kibate kisobola kusemberera. Kibate kisobola kusemberera kujja woli. Family yeyo tiyali ya dini ngebye bintu babikiririza. Nali mu family na isabala akonga basala. Sabala akonga basala. Omukyala n'omukazi atenga basiraamu. Basalira mbisenge byabwe gyotatuuka. Awo simanyi. Kati ekiro ekyo ne kijja. Ne kikaaba. Nga Mukama Katonda ngenda kukola ntya. Ne nsaba ne nga Mukama Katonda saagala mbeere wano nkya. Njagala nsobozese nve mu nnyumba eno. Kati bosi wange kolo yali takomiyeero. Yakomawo ku makya. Yakomawo ku makya. Kuba yansanga ku madala nga ntudde. Ne mugamba nze seebaka njagala kunzizaayo ku ofiisi. Nangamba sigenda kuzzaayo ddayo mu kisenge kyo. Ne mugamba njagala kunzizaayo ku ofiisi. Sigenda kusula wa? Sigenda kusula wano njagala kuzzaayo ku ofiisi. Ko ye nsonga ki ne mugamba soko ntwale ku ofiisi. Nze nnyonnyole ensonga zange then ya kunziza. Nagaana ne ngamba kati ki ekiddako ne nkubira aba woofiisi awoofiisi kye bannyamba ne nkubira omuvubuka wa woofiisi nangamba Maria tugenda kukola tutya nangamba okakasa ebintu ebyo biraba ne mugamba ebintu ebyo mbiraba ate seebaka wali obiwulira wali obiraba nali mbiwulira mbiwulira naye sikola ki seebaka nangamba kati tukoze tutya nangamba nkyo oba okola kati kankubire ofiisi yeeyo. Mbagamba obuzibu obukoze ki? Yannyamba bambi. Weebale nnyo bambi. Yannyamba. Era nangamba kangikubire. Osale nawe amagezi oyiye pulaani kuba tajja kutta. Osale amagezi ne nkaaba nitandika okukaaba. Kati bwe nakaaba nalaba nga nkaaba nangamba Maria kiki ne mugamba tusooke tugende ku ofiisi. Ne tujja ku ofiisi. Nangamba. Nangamba. Nateka mu motoka kuyanteka mu motoka nandeeta naba passport yange olwo yambibwa ne bambu eri mu nyumba ngo vayo wasibula mu nyumba ye yandeeta yenyini yateka mu motoka nandeeta okay. Ngaba bano bananyini nyumba yo wali bikuba bote wabanyunyura kuno aga ibintu twamala no banyura no baga ne ibintu bikuba samugamba kuba bangamba wo mugambi ugenda kweretedo obuzibu ebintu bya baba bimanyi ibintu byabo nangamba wo mubulirira aba tebagala baswaza kye kikulu kyabo tebagala baswaza okay kati aha ngotuka ku office nembeerawo ne ntulawo nembeerawo ebbanga bya weeks meka weeks zaalinga satu kata oni bangamba ntuweyo milioni nga nnya ani waliwo akakola banga kikugoba saa milioni nnya miezi etaano nga baagala milioni nnya nga zo waziwezeza ate naziwezeza naye nga bali bakusasula okusasula era weebatyo nga bakusa oluusi bya mpaka oluusi tebakuwadde b'osindise oluusi ne bakuwa mwezi gumu oluusi n'obanja oluusi tebakuwadde weebitule kati ne bangamba linda era n'olinda omukazi nangamba tetunabafuna ate bomubaawe wa mwezi nangamba linda omwezi ne gutuuka nga oleda alina okushoppingako ebyawaka onekuyita nga takuwadde nagamba linda weebi kati aha mbiwulidde byonna kati miliyoni ennya wazikola otya saba wa sista bulaza wange yangamba nangamba tuulaawo bajja kuleeta bo bennyini era ne ntuula ne nninda nali ndyawo nga bangamba wiiki ejja weetegeka okola ki odda Uganda ne mbagamba mwebale ne bankomyawo ku kisaawe watuukawo ng'olina entambula ey'okukomawo ku kisaawe saalina wakola otya abaana
bana biba sonda sonda yawe bati babo mwali mu abali bakoze nga bamaze ko contract abamu nga baba chimye kati mbapangise motoke emu ahitujirumu kati wayingire Uganda ebintu ebyo tochabirooza kuti bichakugira mutwe nga webase ebintu ebyo binjigira naye kati ate sinyonga we natukira ku office nga lulintya nga ne wemba ngenda manju ngambo mwana jangu mperekere okay ne wemba ngenda mukiyiko mga jangu mperekere ne wemba ngenda kunaba ngamba munnange ne mga jangu nkume ko nga ntyanga ntyali mwetiseri yenalaba okay era kati nchachirowoza naye sinyonga ati jemba deri munsi limba den tyanyu nazisobola beeranze ta kusomoze bwacho okola kuwaitamu ngoje ko kubante ebyo ebintu byakonanga okutye okusomoze bwacho okulala akusomoza ko sirina bintu byakugiranga kati we bibanga bintu byali bwe bitu bya shiriki toyinako mikolo jo walabake wakanga bakola we ne wabano bayinanga akayumba nenga akayumba ako kugenda no simulayo nenga ali eriye egundi ekifo ekifo walingo be wagenda nga kesi nga waliyo wekati akantu wekati kakola wekati nga olaba kesi webeera nga kugendera ddala wala wekati nga waliyo bana obungeri nga eno waffe gye tuyina buleki newe bulinga bulinga bubinika walaundi we buti bubinika eno katula wekati obusuwa bulinga busuwa obusuwa obumanye buno obutono obusuwa obutali bwa nsumbi kozi akensumbi kabakozesa okuloga chitufu. Akakasuwa na yenga weka tu. Nga mnimo butititi wevu tu. Butititi wevu tu. Nga babu tademu wevu tu. Toi ina shirachi walaba kumbu ze kusari. Ina yu shirachi walaba chitategeko kubaka mindi mindi. Siri na pozi kapa. Nge yu kapa. Ojilaba nga baji furumia. Neto ojilaba ibajua mata. Wabulo ojilaba jifurumia kumachi. Pozi kapa batera zii siza mochi. Kapa mwemube bintu byao. Kapa ya bulaka, yali ya bulaka. Ngateria. Ngateria. Tenywa. Tenywa. Niyengo jilaba kumachaji fulumi. Nenga tojijie kangako munjunga kape zitambula. Kape itambula. Niye na mwe kanganga jifulumi ya kumacha. Nagala wo mango juke yetu siba munju tofuluma. Ngano uba kutuka kurujita kukiriza nze situa. Kapa teria tenywa. Tenywa. Eringa chiku ntichemba lo mwaka nga techiku. Nga jifulumi yewe rusimanyi. Nyenga situa layo kasasi roba na ibatu layo kasasi. Muzubala. Muzubala. Iranga tewa kukiriza furuma. Okay. Bana ibabiko lewe vena. Okay. Usigala mundu. Gatoli tukana kuruji. Kugamba nti ogende yewe. Ngobere mundu. Kugamba mbufunze. Nga gosoro marako wiki. Nga tofulumi yenge. Nga sila vye konjua. Nga sila vye konjua weru. Katika kati. Gwechiche we vuma e Saudi. Yoga mbutufu wa singa sage na listi kochima. Chenevu me Saudi. Kale uke na agenda njagala. Na yate safu na chenjagala. Okay. Chenarinsu vidofuna si chenafuna. Ne chenevu ma e mirembe. Kuba safu na mirembe. Okay. Kweba kanga te weba kaa yubi unna. Ngoo mtu. Oboli no kweba kaa. Oboli no ufuna ubulamu ubulungi. Kubweta agisa ngoo mtu ubulamu ubulungi. Okay. Opulaninga okuddayo oba okyakiwaddemu obudde. Sipulaninga okuddayo. Okya n'ekibaawo bw'osa otufuna ewalungi. Mpozi nga seeyo. Kubanga Dubai naye nga seeyo. Kiri gye sikikuli mu mutima kutya. Bana ekyo nalaba sisuubira. Nafuna entiisa y'amaanyi. Sali, sali. Sali, emini mweji tuberenga siri ya singa tukola. Nkubuli la mazima. Emini mweji musali, tuberenga siri ya singa. Kata mama mweso kwa mweko. Katika akati, ruachi, wasazo no gamba, si sagala kuangua kutu ukiraka. Sagala, ensonga, sina sende. Sigenda, genda nga ni ukalu, ninoku yi yechilala nsobolo kola. Ya baano bo genda bagambotya. Nti mama akomye wa ubangalo nkalu. Abaye jata uchizibu mukko. Atye chonacho. Kale katusabe katonda. Anti ebintu ebyo walabe ebibye byeralikiriza bigweo. Ate ofune n'obuvumu obusobola okuddayo okole. Osange ennyumba ennungi.
kubere mirembe oyina ye kirozo kino kyagalo weereza kubankuba kye bagadama bano bankuba kye kye mbagamba beegendereze kale fena tetusa tetwagala nti tukiyisaawo nti oba mu bubi naye fenna tuli kye kimu tuli baŋŋanda osanga muddugavu muno ng'ali ku kyeyo muyambe wakubuulira ensobi yonna n'agamba nti kino ba nakubuulira essimu muyambe ng'omuntu soto kitwala bubi nti akugambye mu bubi muyambe kuba we naawe oba muddugavu naye aba muddugavu fenna tuba baaluganda oba olina omuyamba ate muyina okwegendereza kale andowooza emboozi y'omukyalo ono ebadde nnyimpimpi mugiwulidde funamu ekyokuyiga ne kampani kampani erina kyeyakuyamba ne kampani yo yannyamba kampani yayamba omukyalo ono bambi mwafaayo kirungi nnyo ekyo naye ndowooza naawe kyemmanyi osobeereyo nga mu nyumba mwoli ebintu ebiri tobitegeera nnyo tolinda kwerabirako amagezi ag'omu nnyo kwambala empale n'ekiteeteeyi bannange gayinza okuba nga gakolera abamu naye nze suubira nti mwenna gajja bakozesa kuba oliwo ebintu kijja okukozesa nga n'oba oyambadde ovulo kiyitawo si we kiri sabi okirabi gye kiri kale nze sigamulisa